yakozesewa security forces from the time of Kaihura, a group yaba Chitata, yaba Sobi, yaba Zebra Mando. Yes. So mukaluka nunga police mazoku limeredwa. Bagezako kuleta abantu abatalina bulandira ba gangs. Ba government yakola mada gangs. Okutemulaba na Uganda, okutaliko bujulizi, n'abantu abasobola okufuna la criminal liability nga individuals. Nobody detached from government. Omwerane muri no omulenzali eduzira kati olim si papa. E Fort Portal, president tugenda okukola security assessment. Nga waliwe fujjo eriri mukolebwa ku bannansi nenga likulembeddwa Sobi. Nga adispatchingiddwa National Resistance Movement. Bwebate mla Zebra Mando, jeno Museveni nane ya vayo na kilizanti. Abantu abo bali bamazibali bagenda kumusisinkana muku executing omulimu ogwo kutemula Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ani yali agenda okusisinkana nani? Zebra Mando yali alikurutingiddwa okutemula Kyagulanyi. Ekyembi oba ekirungi kye tubadde tulina ku mwagala w'abangi nti abantu bano abasinga bamuyinako history. Abasinga ngeri jali nti akulide mu kibuga bonna ne Sobi naye nga government eba facilitating okugenda okutemula omwagala w'abangi yejeko criminal liability information yene tandika okuvaayo kubanga Sobi okusoka yali under bagenda ne banne nga polisi aina polisi nayo nga ina wingi yayo era ne wabawo okubagana empawa nga bagenda amulese bagenda yali director wa Internal Security Organization. Nga mleso kaka sensi nti okutemula kwa bajezi kwa kolewa mu police headquarters. Kwa vamu ku police headquarters. Kubanga Nixon yali attached kukale Kihura. So, impunity eno eriwo. Kubanga yati duanga agenze oku enforcinga ebyettaka. Kakati gwewebuze. Sobi. Actually, ya dita geza kwa enforcinga. Baba diba genze kunyaga. Forcefully. That is it. Kubanga aina extra, abadde ne extra powers. Nti, ensobieno jeno Museveni tuweze tujimugamba jemukola. Ne security. Nti, okoze sa gangs mu political score. Bweba mala politics. Muba temucha alina, chemugenda bako zisa. Bwenkwempa walinga mchivyo igobutemu. Akasane kaguwako. Na njaga lote mule waiswa. Bwomalo kutemula waiswa. Oza kochi. Kupa wipo nyeri obochi yingi de. Yes. Obumambu funyi. And that is the challenge. In CFA. Je yoleke de. Ila jedimu. Nechi nuchizulida after time. Nti abantu abamu balite balina galubindi zimala kulengera bintu bino era ensonga zina abantu abamu ne kusobi tebagala tujidiscussinge okujidiscussinga to finality nti tosobola kucreatinga buli bwo creating ekizibu ate kino kibadde mu history Osama bin Laden is a creation of America aba Hamas they are a creation of America buli bwo creatinga anake gwe manya nti anake genda kuspiringa over ne bali bo batewategekera nabe bakole ki eba kwateko so Bible egamba nti alisa mune kitala alifa kitala chivinyo nti Sobi afudde temudwa abadde ne byayina okutugamba nga bana Uganda bingi abaana baffe bangi nnyo bawo obujulizi nti mu safe houses ezimu zetusuubira nti bakibalama batulugunyizibwayo nnyo baddamulira abakanata abo basobi bali part of the torturing group eri bana Uganda abaze bawambibwa mu bifo ebitali wamu. Gweye naye akolera na kyemalira. Obwana kyemalira satisfaction yaabo ebiseera ebisinga nga bakutuma cooperations wezityo bamaliriza balina okujjawo okukuuma okubeerawo kwabwe nga tewali bujulizi. Era banoonya nnyo abantu abalina criminal background okubayambako okugala ebbugumu eriba mu kintu kyonna kubanga abo baba dispensable. Sichovola ba, sipapa kati, aliruzida. Bwa kunyumiza story ya sipapa,
eri clear nti bali abamutuma era bamutuma nga bamutadde mu katego akokola omulimu nga bwe bagukola kubasi papa yaje waffe ku kitebe nakuba amasasi close mu bantu nakuba amasasi ne mu bizimbe by'ekibiina nenga Uganda Police Force tesobola te eri so powerless oku intervening on anything. So tu mpade yo budde bunjiko ku nsonga eno nti bannange enseno tujagale ngensi yaffe enseno tujitwale nti fenga tetuliwo waliwo abagenda okujiwangaliramu nenga bagenda kunyumirwa.